season, internship post, deployers now. Kumpi omwezo gwedde gwonna abasawo bagumala konga beekalakaasa engeri ebyensasula gye bikwatiddwamu wamu n'embeera mwe bakolera etali nnungi. Omu ku basomesa abasawo Simon Sebakinjega agamba wakyaliwo obunafu mu gavumenti okulemererwa okusunsula n'okumanya omuwendo gw'abayizi ku mutendera gwa siniya ey'okuna n'ey'okutaano abalemererwa okweyongerayo. Naye ate ku A-level emitwalo kitula gibamwenda gyokka kati weewuunya emitwalo 21 gy'abayizi gigenze ewa. Singa tusobola obufferinga mwe tugayidinga abaana bano ne tubamanyisa biki bye tulina, n'omanya nti emitwalo gina 21 afunako 18 ne kiga ne kisoma obusawo ne gikomawo ate kuyamba ki abantu mu ggwanga. Simon agamba engeri omuwendo gw'abantu gye gugenda gweyongera kyetaagisa abasawo bakugo ate mu bungi. Twetaaga abaana abo kuba nti bonna kutufulumya abasawo abajja okuyamba ku professionalism ekola ki ekula. So challenge tusinga okusanga nayo okusawo kuba nayo nti abaana abayizi b'eggwanga tebamanyi programs ziri mu busawo, programs nyingi ate za njawulo. So agamba nti ensi ekula bya bulamu nga singa ibeera yegeyege tewabawo nkulaakulana yonna. Mu Africa ensi ekula bya bulamu na byanjigiriza. Bw'oba ng'onywezezza ebyobulamu n'ebyenjigiriza bisigadde bitambula step first. Awabudde nti singa abasawo babeera bangi tewaba obwetaavu bwa kupangisa basawo kuva mu mawanga amalala. N'abayivu bangi mu fields zino ez'obusawo nga bw'olaba nti abaana abasawo bangi nnyo, tugende ku level exporting abaki abasawo, kituyambako okuba nti tukwate eggwanga lyaffe tulisitula okuzaako okutambula. Bino abyogedde mu mboozi ey'akafubo gye mbaddemu naye. Agamba nti ng'eggwanga lyakugenda mu maaso lirina okubeeramu abasawo abamala. Tugutunyweza ebyobulamu nga tutendeka abasawo abatumala. Gwe twogerera nga gye buvuddeko gavumenti asaba abasawo bagirenga badda ku mirimu nga bw'ekola ku nsonga zaabwe.